Mumpulira nkitegedde gye muli. Kati nno abamanyi okunyeenya mwetereeze, mufune ebisenso mwesibe, obajjamu ekkooti ogyesibe, ngamba funayo ekisaati oba ekibulawuzi okyesibe, munkendegere onywere kubanga ssaawa ya kunyeenya, ssaawa ya kukoona dansi. Ono dansi agenda kuba ali revolutionary dance, ly'erinnya erimuweereddwa. Dansi si wange. Ono gw'olaba mu kifaananyi kino ye Bobi Wine, ye Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, pulezidenti w'eggwanga omulonde ow'ekkumi era commander in chief of armed forces ow'ekkumi era omuyimbi w'eggwanga Uganda, omuyimbi wa Africa, omuyimbi w'ensi yonna. Mwamulaba jjo wano bwe yali ng'akyaliddeko baganda baffe ab'e Ukraine. Mu mbeera eyo mweyo enkola gye tulimu gye nkulaze, tubadde tuli awo nga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, pulezidenti w'eggwanga Uganda, yakatuyiwamu ka Nalumansi, nga Nalumansi atakuzza abantu emitwe, nga Nalumansi ayogezza abantu ebigambo ebinene, ng'abantu bali mu kwesunaasuna, buli omu yeeyita Nalumansi, buli omu ayita munne Nalumansi. N'atugamba mmwe mulinde mutunule amaaso ku lutimbe, Nalumansi agenda kweggyayo. Twali tuli awo nga Spice Diana Nalumansi yeggyeeyo, buli omu n'akakasa nti wammayo ono Nalumansi. Kati nga bannalumansi bakyejjayo bakyeraga, be baani abalya mu lulime ne mu luzise, be baani abalemesezza eggwanga lyaffe okufuna obukulembeze obulungi, kubanga baagala okufuna ebitole by'omugoyo okuva ewa Museveni, ate luno abyonoonye bwonoonyi, kubanga luno lwaleese it's a revolutionary song. 1 2 3 4 5 6 tuli mu countdown ya 10 tukauntinga bwe tugenda bwe tudde emabega, tulinda justice ssaawa busaawa. Mu kaseera mpaawo kaaga omukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine agenda kuba aleese revolutionary song, agenda kuba aleese love revolutionary song, agenda kuba aleese oluyimba edutainment revolutionary song, byonna ng'abigasse wamu. Kubanga mumanyi eyiye it is edutainment, kusomesa nga bw'osanyuka bw'oyiga. Kati olwaleero Padman akituddemu, producer Dan Magic n'akituulamu, omwana mulenzi Nubian Lee n'akituulamu, ate Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, pulezidenti w'eggwanga Uganda, akiggadde buggazi. Kati nno zigenda kudda okunywa, omuliro gugenda kutokota, ogenda kuwulira empere, ogenda kuwulira ennene n'entono, bezisindogoma mu City, bezisindogoma mu East Africa, bezisindogoma mu Africa. Anti essaawa tusigazzaayo mbale, pulezidenti amaze okulangirira. Kyekifaananyi kino ky'olaba kyataddeyo ng'alangirira nti anytime soon from now ngenda kubakuba tune. Kati gwe amatu wawula, gwanaaluyimba wawula eddoboozi, gwanaanyumirwa okuluzinirako gyambala obuzwalo obunaanyumira ku luyimba luno. Munnange kigenda kuba kijjobi, kino kigenda kuba kittabuttabu, eno egenda kuba ntogolotogo. Ono Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, pulezidenti w'eggwanga Uganda, bulijjo bamubanyumiza bunyumiza, naye eno essaawa mutegeere yaani ku luno eno revolutionary song gyegenda otusuula, gyegenda okutuleka. Tugenda kuba mu ssanyu nga Yoseeri ali eyo yeeyaguza lujjo, ali eyo akaaba, awoza bansonyiwe, awoza singa namanya, akaana nakanyooma, nateekako bambega, omulimu gubalemye, nga Kyagulanyi ali ntebe mu ntebe alamula eggwanga Uganda. Oluyimba President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine amaze okululangirira nti lujja essaawa yonna. Kati gwe anaaluwulira weetegeke, kuba ate luno nze mbasaasidde
kuba bagenda abamu bagoba ewammwe, abamu mugenda kudduka ewaka, abalala mugenda kusulangayo. Si ku luno oluyimba omwana Dani Magic atabudde oluyimba, Pademani jjajja Pade n'ateekamu ebinyaanyanyaanya, Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine yayiiyizza luno, Nubianili omwana akoose. Luno oluyimba lugenda kuba mpere, fumita empere, koona ku mpere. Mu abaana b'empere mulinde nno empere, eno gye bayita music empere, edutainment mu mpere. Oyo ye Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine amaze otuwatiiza nti anytime from now ndeeta embuukuuli y'omuziki. Gwamma gulindirire, tugenda kuba naffe tugukuwa nga gwakatuuka, tugukutyotyooboleze oguwulire, ogw'omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ng'ayingizaawo.